omwana mulenzi fifa maker ne mwana munne oba n'omukyala Lydia Jasmine embaga yaabwe eyengedde olwansonga baali beesiima dda buli kimu baadde bakitambuza bulungi nnyo kati ndowooza bagamba kekaseera k'okwanjula n'okukola embaga engeri y'ebintu gyebiri ebya scientific tujja kuba tubisobola okubikwasaganya bulungi nange bintu byatandika ssebo ng'ebisaaga nkwaniriza ku MMTV webale nnyo okubeera nga bwekuumira ku MMTV webale nnyo okusubscribinga webale nnyo okulikinga ate webale nnyo okukomentinga ne banno webale nnyo okubeera nga osheyabingako nabo ne bamanya ensibuko y'amazima wano ku MMTV gwatanaba kusubscribinga okujjukiza subscribinga wansi awo tulabike ng'ate tweyongererayo ddala n'amawulire gwate yasubscribinga yala okugamba nti kyokola kyakabi nnyuma n'amaama webale nnyo okubeera nga bekuumira ku nsibuko y'amazima okutegeera ogatta n'okumanya wano ku MMTV bwetukuletera amawulire buli kaseera subscribinga wansi awo gwatanaba subscribinga okone ne kade ako akaliko akali kusubscribe akagenda okujja nga omaze okusubscribinga abaana ababiri bano eno engambo zibadde zitambula okumala ebbanga ebintu byabwe baali babikwasaganya mpolampola byatandikanga ebyokusaaga batandikira ku luyimba lwa muko olwa fifa maker Lydia Jasmine mu luyimba luno eno yalimu nga vixen ne babeeramu just nga beekozaamu ndowooza fifa maker weyabeerako nono omwana ne basiimagana n'agezaako okubeera ng'ate ekintu akikwasaganya wano newali ndowooza ne bateeseganya n'alabya eddala nga bannaaye lwaki mbonaabona n'okunoonya omukyala nga wuno waali omukyala ono eyaggwa edda jukira Lydia Jasmine abadde ayinamu naye obuzibuzibwa awo mu relationships ze nga bagamba ayagala abaka abasajja bokka yalinako awo langozi ne Eddie Kenzo ng'abantu bagamba ayagala Eddie Kenzo yeyaviirako ensonga lwaki Rema Namakula yanoba bintu byali bingi nga biri awo ebityo kwegamba nga Lydia Jasmine naye atalina musajja ali mukukutivu gw'oyinza omugamba nti musajja wa Lydia Jasmine wuuyo ne bakirowoozaamu era babadde bonna okumala ebbanga ne fifa maker okumala ebbanga obufaananyi bubadde buyitiŋŋana nga babyegaana naye finally bamaze ne babikkiriza bamaze ne babeera ng'ate bateekateeka emikolo gyabwe egy'okwanjula okukyala kwogatta n'embaga balabike ng'ate ekintu bakifuula official oba ekintu bakiteeka ku level eddako okulaga ensi yonna nti nno ffe tuli mwami namukyala babiri baneeno bavuddeyo ne bayimba n'oluyimba baluyita bingi fifa maker ne Lydia Jasmine mwe batadde essente empitirivu kubanga vidiyo yakabi nnyo fifa maker twali tumulabanko ng'ateeka sente bwe zityo mu luyimba naye ndowooza yasazeewo n'agamba kampromoting emukyala wange atole obeera nga fenna tuli bakabi kankole vidiyo nga yakabi nnyo fenna tusobole okubeera nga ekintu kino tukifunamu nga famire era vidiyo ne bagikola bulungi nnyo era gyeri ku YouTube ya fifa maker vidiyo oluyimba baluyita bingi vidiyo nungi nnyo era ya bbeeyi wetwogerera Lydia Jasmine ali ready okubeera ng'atwala fifa maker mu maka g'abazadde be kubanga fifa maker yatwalako Lydia Jasmine bwewaabwe olunaku lwalirwa idi ne bagenda ne balirayo bombi idi ne basanyuka bombi ne bazadde ba fifa maker bazadde ba fifa maker ne basiima mwana muwala Lydia Jasmine era ndowooza Lydia Jasmine bwe bamusiima naye n'agamba kaneeyongere okubeera nga nnyweza ekintu kaneeyongere okubeera ng'ekintu ate nkikwasaganya wano newali yagaana okubeera ng'ayogera ku bya Eddie Kenzo n'agamba temumbuuza bya Eddie Kenzo essaawa zino eno Eddie Kenzo oli musajja mukulu ayina n'abaana be babiri naye omulenzi gwe nafunye wuno omwana muto mwana mpya ate talinaayo wadde omwana ate nange engeri gye siinaayo omwana ndowooza tujja kutandika bulungi famire yaffe ekintu tulabike ng'ate tukikwasaganya butereevu bulungi nnyo nga bwe kirina okukwasaganyizibwa ababiri bano eno oli waddembe okubeera ng'okomenti ngaawo n'otuwulira olowooza bano ababiri beesaana olowooza bakola kapo ennungi olowooza balina okubeera bombi oba kubanga tulabye abayimbi bangi abagezaako okubeera nga bedeetinga
na ye nevigana. Tani kedala ku Rema na Makula ne Eddie Kenzo. Babe labo na okumala ebanga lya miaka etano budu. Nebazala n'omwana na ye tebasobola kuwangala kusukao era nebaukana Rema na Makula nafuna omwami omupya. Kena fena kutumanyi urunji nga Dr. Hamza Sebunya. Mitu yaba indi zibu zibu. Na ye katusubile nti Fik Family kadiridia Jasmine. Bagenda kubira nga chini cha yewa chitambuza mpola mpola. Nga yewa wadeva chitambuza umukwano uwechi memete. Fik Family kaya sengu seno kusengu kaji yaba de abira. Na chusa na nafuna enyumba edneneko mwajia okubira ni mchalawe onolidia Jasmine. Kintu walaleke gaba kikwasaganya bulungi nnyo. Tetusobola bagaliza kintu kyonna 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 okuggyako obuwanguzi n'emikisa. So tubaagaliza mikisa, tubaagaliza buwanguzi, buli kimu kyemukwatako, buli kimu kyemukola, buli kimu kigenda maaso, kigendere ddala maaso nga bwe mukipulaanize, na buli kimu kigendere ddala maaso nga bwe mukyagala. Kifaananyi ky'olaba awo bakikuba ku Idi. Awo nga nakugambye nga Fik Family akutte Idi Jasmine mu bazadde be. Bagezeko kubeera nga beekenneenya omwana ono ali atya, omwana ono anaasobola okubeera ne mutabani waffe, omwana ono ebintu anaabisobola. Era abazadde ne basiima bulungi nnyo ne balaba nga Lydia ebintu ajja bisobola, ne balaba nga Jasmine ebintu ajasobola okubikwasaganya. Era okuva olwo Fik Family teyadda mabega n'atandika okubeera nga ateekateeka emikolo, n'ateekateeka okubeera nga ate bapulaaninga okubeera nga bagenda ewa Lydia Jasmine nayo bakyaleyo oko ate kati okimanya olunyi eyo tebakyalayo nga tolina kyewetise. So ne bateekateeka era emikolo we tuwugirira gyengedde ddala. Subscribinga wansi awo gwatanaba kusubscribinga, tubaagalize ababiri baneeno obufumbo obulungi n'okweyagala okulungi okutaliko kutaataaganyizibwa. Batumideko bakyali baffe abali Oman, abali Abu Dhabi, abali Saudi Arabia, abali mu nsi ez'enjawulo. Tubagala nnyo, mubali nnyo kubeera nga mwekuumira ku MMTV, mubali nnyo ku subscribinga. Subscribinga wansi awo, gwatanaba ku subscribinga, gwatya subscribinga, ero gamba nti kyokola kya kabi nnyo. Mubali kwekuumira ku nsibuko y'okumanya amazima n'obwenkanya. Mubali nnyo kubeera ku MMTV, allow me say bye bye for now.